Omulungi osibye otya tusonze nate n'olunaku olulala olw'abanyabo tuzze okwongera ku nsonga ez'enjawulo ezituluma nga ffe banyabo naye ate olunaku olwaleero twagala okumanya nti ggwe nnyabo singa oba olina ensonga ekutabudde mu maka go oyinza kugiroopera ani era ogikwata otya nze namanja Priscilla katuwaye nate olunaku olwaleero banyabo baatuuse dda era baatudde dda okwongera okuttaanya ensonga y'okuluupa ekyo ekiba kikonyiga ku mutima naalongo nsanyusa okulaba nange nsanyusa okusanyulidde akatengi amiina babuuzeeko ntuuse okulamusa eri bonna abatulaba program banyabo Bukedde TV 1 amanya Barbara Nakazinga nga bwe nakugamba nti tuzimba tetuzimbulula tuulokkalire ojja kufuna ekyokuyiga Aneti Nakati osiibye otya abatulaba babuuzeeko balamuseeko abantu abo Bukedde TV nga bulijjo program banyabo amanya Aneti Nakati tuba twogera ku nsonga eziruma abakyala ndoze n'abaami tubakuteekako mpolampola nakikola tutya okulaba nti nno tuzivubuka yes sanyu embeera eri etya embeera simbi tubuzeeko alaba Bukedde TV nkulamusizza nnyo nze Sanyu Robina Mweruka tufuna ebitunyiiza mu maka mu mukwano mu baagalwa baffe ndoza ba boyfriend girlfriend n'ebiseera ebisinga okuloopa kuno kututabula tuloopa wakyamu ebitaloopeka ne tubiloopa ndowooza leero puroguraamu weneggwero n'oba otegedde biki by'olina okuloopa obiloopa wakyetaagisa okuloopa n'ebirala kantandike naawe nsonga ki ggwe nga Sanyu eziyinza okutuusa okuloopa ne zikutabula ye abaffe tutandike n'okuloopa oloopa oba toloopa bw'owandirabye okuloopa kuli kutya nze sirowooza nti nandiloopye lwaki ndoopa omuntu gwe ndi naye nga lwaki siroopera ggwe bw'ogaana okunnyanukula n'enkola ebikutulugunya mpaka ngu weeroopye waakiri kyekinsitula ngende enkuloope nga ggwe w'oli wano kale ansa yo eri nti toloopa naye singa oba onyigiriziddwa nnyo ate nga ggwe karakita yo toyagala kuloopa ggolowooza kiki ekyandikusitudde ensonga ki ggwe nga ggwe Sanyu ziyinza okutuuza n'ogamba naye olw'ensonga eno lowooza nandiloopye ew'omuntu gwe tunaatuukako mu maaso keeyo waliwo ensonga eziwerako ensonga esooka okunkuba oloopa mulimu ebintu bye sikkiririzaamu nganze ye musajja akuba omukyala kuba ekisooka mba neebuuza onkuba ompita muwalawo ompita kanakoera omwana ebiseera ebisinga bw'atandika ovubuka n'engeri gy'omunenyamu olaba ekyuka naye nze gw'osisinkanya obukulu ddala onkubira ki ng'onnanga ki ng'ekyo tukitadde ebbali ensonga endala ndowooza yandibadde ya oba bayita obufuta omuntu atagaba omuntu atali abagamba ne ku bukodo nga naye mwenyini yeekodowalira yeekodowalira ankodowalira akodowalira abaana ndowooza ensonga eyo bwe ntuuka singa mba wakuloopa ndowooza mba nandigambye ku bantu ne bakungambira nti munaye mukazi aweebwa abaana balabirirwa oba singa bw'oba ogaanidde eddala ne tugendakoko ne mateeka ne kati nga bya katala nti awekyuka mu byekatala Sanyu omukwano gugwawo anti kati biba bivudde ku levo y'okutegeeragana kati nga katala nti munnange ku musaala gwo 40% keegendeko wano obufuta bwo nsobola okutuuka n'endopa ensonga endala ndowooza abakyala gye batya naye nga nayo singa eba egaanye gye ndowooza nti wandifunye gw'ogigambako n'akuyambako ebeera ya maka ya mukisenge ensonga eyo gibeereko nnyo eyo nange esobola okundoopya kubanga mulimu abakyala abatiitizi nga tagenda kugamba mwami nti munnange wano tebitambula okke nga bw'anaamugamba ajja mugamba ebiryokke wabifunyeewa ongerageranya n'ani walabyani kati ng'oluusi ate singa oba osituse n'ogendako ew'omuntu gw'olowooza nti anaakuyamba omuntu oyo n'abimuyisa walala oba n'amugamba munnange omuntu wagenda akulaakula anywa ku kino ekikayirira n'abeera bw'ati kituufu
Nsobola kutereza embera. Yes. Ndoza ensonga wezi tyo. Sanyu talopa na ye ensonga zinzo kumulopesa zitegede ana. Wanje. Ekisoka. Go wandiropye obati wandiropye singa obako ne chikutabude makago ba mukwano go. Kakati okulopa ekigambo ngo okulopa. Sirimu some negativity. Obutali mutebenkeza. Era wafuraga batolopa lopa mutukula. Lopa lopa ki ekitegeza nti si kirungi. Si bwe kiri. Kakati na ye wabeerawo embeera ndowooza. Omuntu ali mu bufumbo ddala abakyala n'abasajja nno baloopa oluusi nga alemeddwa munne owo n'amulemye n'afuna omuntu gw'ayogerako naye ensonga eyo ebeera eri mu ddiini webali ebeera emukyankalanyiza kati kitegeeza ki nti osobola okwogerako n'omuntu oyo omwami wo owomulalaaba akulemye ideali wandibadde osooka kubeera ono munne owo akutabu anti omutawaana ana wotukira okulopera olusa basajja abamu naddala abentonde eziyitiridde bamanyi okwetwala mu lusirika nga newoba embeera etukanabeera mu lusirika kati nga newoba wandiyagadde okukomunikatinga bambi nga weetagaoleetamu omuntu owookusatu mutabagane kuba omukwano gwammwe okyagwagala kakati bw'oba waakulopa naye olina okumanya olopiraani kubanga ekijjawo ekireeta obuzibu oluusi oyinza okulowooza nti kati for instance omwami tagula taleeta bintu byakalubinga waagambye omufuta nnyo kubanga omufuta naye yeekodo walira naye mwennyini omukodo yeewa gwe n'atakuwa naye omufuta nange seewatalina buvunaanyizibwagwe okulabirira awakaawe kakati n'ogamba nti yensonga erimu eggumba ddala kubanga omusajja asobola okuba nti alina okulabirira awakaawekyala n'abaana nebigenderako kati omutabikoze oba akozeeko kwota ziri kwota za zikulekedde naye kati gy'ogenda okuloopa waani for instance bw'ogamba nti ŋŋenze mbigambe maama we nyazaalawo awo tugenda kutuukawo ana ani bwe tulina okuloopera wabula njagala ombuulire oloopa toloopa gw'oŋŋambye olina okufuna omuntu gw'oyogerako naye ensonga eyo ideali ogambye okuloopa si kulungi naye wabaawo ensonga ezikunyigiriza omufune ofuna gw'oyogerako naye mungeri etaloopa gw'onyumizaako kubanga okuloopa kuvaamu ne punishment si bwe kiba muloopi bamubonerezi ndoopi naa mbakati kuno okw'abantu abakulu nkuloopa wabeewo ekikolebwa anti kaakati waliwo ate oyinza okulowooza nti wajja kuba ekisolebwa nga tewaliobakitegeera nga tewali kati kitegeeza ki bw'oyogerako ko n'omuntu mu ngeri etaloopa ate nnyo oba otegeera n'oyogerako ko bwogezi n'omuntu gwe anyigirizibwa n'owulira ng'olya bit believed naye okibanga tekikyuse nti ojja kufuna solution correct ogamba gwe osobola okwogerako n'omuntu ne bw'oba toli omuntu oyo tagenda kusituka ajayogere n'ono naye singa abayina gyasobola okukkakkanyamu naye ng'olwo tukisolovinze ddi ekitusumbuwa kakati lwakwali twogedde ku ngaki anti olwadde nkubuuzizza ana nti ensonga ki eziyinza okuloopesanga gwe wagamba nti ensonga ya mu kisenge gy'oloopye katugenze wassenga wange ndoopye muganda singa omusajja amutya okufa obufi obukitegeera tajja mubanako nsikanyize bwenti ndewa eyatugatta bwe ngaŋŋamba naye bishopu kakati tunaatuka oba bitegeera kati naye nenfuna nnama yanja mukwano gwange ne mugambako konti okwange nembeera eri bweti nebweti nebweti oba otegeera ideali siroopa naye nnoonya solution nekyo nnama yanja ayinza okugamba konti owakola bwoti nebweti nebweti ensonga zo zifaanagana neza ssanyu eziyinza okusindikiriza okuloopa naalongo nyabo oloopa oba toloopa ndoopera ddala wadde nga society okuloopa ekulabamu olugambo yes bakugamba naye okufuula nti oli wa lugambo kisinziira ani gw'oloopedde kubanga bangi tubaloopera ate n'ayongeramu ebibye n'ateekako omutwe n'amagulu n'abitambuza kati awo nekiva ku mulamwa naye nandibirivingidde nnyo mu kuloopa ekisooka ensonga eyinza okundoopya singa ensonga eyebaamu okutulugunya okw'engeri zonna nga ssanyu bwe yayogedde eriyo omusajja ayinza obutakutulugunya ng'akuba emiggo naye ate n'akutulugunya psychologically n'akutulugunya ng'akumma ebyokulya ama abaana ebyokulya takubuuza
kubuza ngakubuza nokanzira mulero siringa ulero nayo gaze utaba wo communication echo nacho chiturugunya chiturugunyiza ddala katugame ngobo olusirika oba asobola okukola ebintu byonna nakuzira nakudesertinga na oba nakuzira okona ko kutu nakuzira nazire mmere ajigula fine nayate najizira nga nebo ogifumba natandika nokugira nabagalwa aba abebali nga nawo ulira kati okutulugunya kwa mirundi mingi omusajja asobola okutulugunya n'oli adala ng'otuuse ku kisenge ng'ate tewali njogereganya kubanga omuntu w'otuukira okuloopa waba tewali communication oba empuliziganya wakati wammwe obanga empuliziganya weeri naye nga muli paralelo temukyakwatagana ali eno oba ono atunudde eno n'oli atunudde eri kwegamba temukwatagana be mugezaako okutuula mu kkaanye ate bisajjuka busajjusi mutuuse ku mbeera nga temukyasobola kukwatagana awo gamba nti owaaye ngende njogere oba ndoope okutuluganya okwa buli ngeri ate ensonga endala singa ebeeramu ettamiiro n'okukyusa obwongo nze nzira era ku mulamwa nze sikwatagana na ttamiiro kati omuntu ate ettamiiro eryo zibu nnyo singa omuntu aba alemedde ku nsonga y'okunywa omwenge okunywa enjaga oba ebiragalagala ebikyusa obwongo kuba mmanya nti omusajja oyo oba omukyalo oyo ne bw'otuula naye ng'olwedde obwongo bumaze okukyuka obanga asiwa ensaano ku mazzi toyinza kwogera ebintu n'abidigestinga bulungi ng'omuntu omulamu bw'asobola okubeera kuba omuntu we mubanga mwenna muli ku peegi y'emu tewali akyusizza bwongo muyinza oba oli awo okubako kye mutuukako ne mukkaanya ate ekirala kati ensonga endala gye nsobola okuloopa era yo ngiroopera ddala y'ensonga ey'ekisenge sisirikira kunyigirizibwa oba embeera nga mulimu okukuzira singa mubaamu obufuta singa mubaamu omulugube kubanga n'omulugube mubi singa mubaamu engeri yonna yonna eraga nti waliwo saidi emu kuga mizaani tebalansinga awo siyinza kiguminkiriza kubanga ekyo ekintu ekyo kintu kinene nnyo mu kuzimba obufumbo era singa okisirikira oba weekuniza bwekuniza ng'effumbe naye ng'ate okwekuniza kuno si kulungi era otuuka ekiseera n'olemererwa n'ota waliwo n'ensonga endala emu ey'obukyafu omwami omukyafu n'abakyala gye bali omuntu n'awulira nga obukyafu nga ne bw'omugambako leero naaba ng'omunaaza n'omunaaza enkya n'agaana n'omunaaza era emirundi emeka yonna omukyafu tuli mu kwogera ku nsonga y'okuloopa ku ekyo ekikunyigiriza mu makaago abakyala baba bano boogedde mulimu abaloopa mulimu n'abataloopa ate nga bawadde ensonga zaabwe ezo eziyinza okubatuusa okuloopa tugenda kumbulamu katono naye ate we tukomawo tugenda kubuuza oba tugenda kuwayaamu tumanye ani omutuufu owandiroopedde ensonga zo ez'omukwano oba ez'omumaka singa ziba zikutabuddemu gw'omukyala banyabo